ground zonna eziyambako ebisaanyizo twabiteekayo. Kooti yagenda mu maaso netusaba providing original documents ez'abasibe nazo twazireeta mu kooti n'omulamuzi twabadde naye jjo. Embeera gye yabaddemu teyatulaze nti waliwo ekitali kya bulijjo. Yatulina ssuubi wegaba nga amateeka gegenda okukola mu nsonga eno nga si birala tutalinaako buvunaanyizibwa na busobozi. Nsuubira Abaganda baffe banteeredde omwaleero. Munnamateeka Sam Moizi amulindwa bangi nnyo naye njagala jase kuyitaayitamu engeri gyemako update akatono nnyo ndi mu kuyitaayitamu mpolampola naye ndaba bali mu kutegeka enteekateeka ez'okubaleeta ziri mu kubanga oba oliawo zigenda mu maaso katono nnyo mu nsonyiwe okukyankalanya abalamuzi bapoliida baffe naye ngezaako okufuna biki bigenda mu maaso. Omubaka w'e Kampala Ashamimu Malende mama dakiika emu nsonyi okutawaanya ndaba oli bize omusango gwa leero Munnayuganda lowooza Baganda baffe banafuna okweyimirirwa. Tuli bamativu nti amateeka abasibe eddembe ly'okuba nti beeyimirirwa twaleeta abayima bonna empapula zonna twaziteekamu n'ezaali zisabiddwa oluvannyuma zaaleetebwa. N'olwekyo tuli bakakafu nga twesigama ku mateeka agali mu Uganda ne Constitution nti abantu baffe bagenda kukkirizibwa okuteebwa, naye tulaba nti ekitongole ekiramuzi tusaba nakyo kiteekeko ku mizaani kyensi yonna kati babe batunuulidde. Baba nga bali mu buwambe nga waliwo abalemesa okukola kye balina okukola okusinziira mu mateeka baveeyo omusaba obuyambi. Uganda ebirenge bakasa neffe tuli bamativu nti Gaddafi Smart akireewo ne Eddie Mutwe bye twateekamu n'okusinziira ku mateeka ga Uganda balina okukkirizibwa okweyimirira. Honorable Shamimu Baganda baffe abamu tebaliiwo baavugibwa ne batwalibwa eruzira. Eddie Mutwe n'akireewo bo enteekateeka bwe baba beeyimiridde wano omusango gwa wano guba guwedde ne bateebwa wasigala bakwatiddwa eri nga bavunaanibwa guli kuba tebaliiwo funawo. Eddie Mutwe ne akireewo tebali wano mu kooti tusula tebayinza okuleetebwa ku Zoom kuba baggulwako emisango emirala ekanyenya ne batwalibwa eruzira ku Upper Prison. So senga kooti eno ebawadde okweyimirira olunaku olwaleero baba tebagenda kuteebwa kooti eno. Empapula zonna tuziprocesinga ezibakkiriza okuteebwa naye tuba tulina okuddamu ekanyenya mu kooti nga 8 Septemba okusobola okumaliriza beiru y'eri ate nayo awo akireewo ne Eddie Mutwe basobola okuba nga bateebwa. Okay, thank you so much. Mukutukolebwa sama Uganda Media katono nnyo badde nfuna ka update katono nnyo ku bantu kuki ekiri mu kubanga kigenda maaso mu kooti ate kyawukanyeko na kooti ya mulonde gole yakuba n'ebooga n'olwaleero bwe kibadde abantu bayimiridde wamu ne Baganda baffe bangi abakulembeze ab'enjawulo bangi nga bamenyedde nga mbanjulidde bakulembeze abaliwo famire z'Abaganda baffe abali mu makomera. Ndabyewo ne taata Bobby naye azze okubanga ate abeerawo Abaganda baffe nga beeyimirirwa oba oliawo nga baweebwa beero. So ekyo kiri mu kubanga kigenda maaso. Eddie Mutwe baamugjawo akosa akireewo naye baamugjawo taliiwo naye kooti ejjudde n'ebooga. Bagenda kuwoleza ku kye bayita Zoom ku bagenda okubanga basinziira okubanga boogerako eri ensi. Ndabyewo omusajja owagabye ennyo atera kugamba temulyembidde bamuyita Sebina Javiira katono nnyo dakiika emubiri bitya. Omubaka kooti ya leero olowooza Baganda baffe banafuna okweyimirirwa katono nnyo. Kooti ya leero nsomera omulamuzi talina kintu kyonna kyakwekwasa. Documents zonna zaamuweebwa, fayiro zonna ziyiseemu n'ebyo ebyali bitaweereddwayo mu kooti gye twalimu twasembayo okubeera wano baabikuŋŋaanya ne babiteeka ku fayiro. Yogera talina kyayinza kwekwasa okumma Baganda baffe beeri. Kitulumye nnyo okubeera nti Baganda baffe ababiri akireewo ne Eddie Mutwe ate bo baabatwala ne babaggulako ebisango ebirala naye bano abali wano olwaleero bo tumanyi tuddayo nabo ewaka. Okay, tuyanzizza omusajja small body big brain osobola kooti egenda kutambula etya katono nnyo tulimu update katono nnyo mbaka etesiteesa okulembera abantu b'ekalungu. Kooti y'olwaleero ngenda mutuuze okuwulira ensala y'omulamuzi ku bail application yakuba Abaganda baffe abaasibwa olw'ebyobufuzi okuli Akireewo Kivumbi, Eddie Mutwe ne banne. Naye tuli bavumu nnyo era tulina essuubi ddene. Katono nnyo kasikemba akugundi ya Eddie Mutwe. Eddie Mutwe amaze okubanga atuusibwa ku Zoom oyo golengera n'Akireewo
bamaze okubanga batuusibwa ku Zoom bebo bolengera Eddie Mutwe n'akireewo bali live oluzira bali mu Upper Prison eruzira gye bali so bebo bolengera ku screen tuli direct Masaka gw'omulungi ali ku mukutu gwa Sama Uganda Media nkyaba ku update bebo bolengera bali live Luzira Prison gye bayita Upper Prison abasinga gye bamanyenga mu Lusenge gye bali bo gye bagenda okusinzira okubanga bawoleza olunaku olwaleero baganda bange abasebo ne bannyabo so kyekiri mu kubanga kigenda maaso mu kooti wano e Masaka twakedde Masaka okubanga tubaweereza ensonga bwe zigenda okubanga zitambula so bamaze bo okubanga batuusibwa ku lutimbe tulinze mulamuzi kuwulira abawa okweyimirirwa oba Eddie Mutwe yoyo golengera kosana kirewo basajja bato obalaba bagonvugonvu naye sapule tezebava mu bifuba ebesiga Katonda nga president of yagamba nti fe twasalawo okwesiga Mukama Katonda teri kirema so bebo bolengera bali ku ntimbe wano e Masaka tebasobodde kubanga baleetebwa olw'obunkenko bwateebwawo awo mulundi ogwaggwa so kyekiri mu kubanga kigenda maaso jjukira nti era president waffe His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu ye yasooka okugezesebwa ku ntimbe z'olengero ezo mu Uganda yasooka okubanga agezesebwa ku ntimbe ezo mu Uganda so kyolaba kyekiri mu kubanga kigenda maaso bakulembeze bangi akiruuta abadde akyayogera ngenda mubaddiza bakulembeze bangi nnyo abali mu kkooti olunaku olwaleero omukyalo ono bamuyita Maama Katwe abasinga bamumanyi nga Nassolo naye azze mu kkooti okubanga abeerawo nga abaganda baffe basaba okweyimirirwa kwabwe ndaba omusaayi muto Mayinja Muhammad eyogwanyiza ekifo kya Bukoto naye wali okubanga abeerawo okulaba ekigenda mu maaso yomu kubabeereddewo baganda baffe mu buli embeera Mayinja Muhammad oyo golengera Musaayi muto oyo golengera abaddewo ku baganda baffe kubalete Masaka mpaka obudde buno okubanga batunuulira buli embeera Alani Mayanja omuzoganyi naye wali bw'otunula oyinza okulowooza tayogera n'ebigambo ayina kyalo Alani abantu bagamba kikinga oli musirifu nnyo toyogera abantu bali mu kwebooza kooti ogiraba otya olunaku olwaleero leero tulina essuubi ate nga nze omu ku ddala kubeeyimirira muganda waffe Gaddafi so tulina essuubi leero balina okubatta kubanga tewaliwo kye beekwasa byonna twabireeta ebbaluwa za LC twawaayo ID zaffe nze nasaba neya paalamenti eno nagibawa so essuubi lyaffe ffenna gye tulina yakugenda ne baganda baffe wadde Akireewo ne Eddie bali luzira bali ku Zoom naye tulina essuubi bwakiri leero bano betuli nabo wano nabo kkooti ruling tugiinamu essuubi era tukkiriza nti tujja genda nabo bonna Musaayi muto osuubira baganda baffe banateba olunaku olwaleero tulina essuubi ly'amaanyi nnyo kubanga omulamuzi byatusaba byonna byonna nsuubira balooya baffe babikozeeko bulungi nnyo era tulina essuubi nti muganda waffe Smart ne Gaddafi bo bagenda kusobola leero badde waka wadde ngwedde tuli banakuwavu nti baganda baffe Eddie Mutwe wamu n'Akireewo babagattako emisango emirala naye kye tusaba kasita guno kubanga gubabuddeho nga bafunye beyiro ate ne mu kkooti endala gye baba batwala tujja kufuna basuubula nga badde waka so tuli basimu nnyo era tuzira twetegese bulungi nnyo nti tudde nabo leero ekyeggulo bagenda kirirabako olwaleero. Amina ambasada kiki kyosuubira katono nnyo mu kkooti ya leero? Pulezidenti nga nze ambasada wa Fabrice Nadege nsabira baganda baffe baveeyo kyokka nze kyensaba buli ali eyo saba nnyo baganda baffe baveeyo nabo baddeko ebweru beeyagaleko kyokka buli ali wano esaala gyasaba.